ye omuyimbi wa bandi amanyikiddwa nga Sophie Nantongo avuddeyo n'alaga obutali bumativu bwe eri omuyimbi Sheebah Karungi obw'ebintu eby'enjawulo. Ono nno bwe yabadde akola interview ku TV station emu, yawaddeyo endowooza ye ku bbato ya Sheebah ne Cindy era ng'ono agamba nti Sheebah alakinga obusobozi obwetaagisa okusobola okukompitinga ne Cindy ekigenda okumuleetera obuzibu kariya ye edde wansi. Oyo bw'atyo bwe yategeezezza era ng'ono yagambye nti si kya bwenkanya Sheebah Karungi okugenda mu bbato ne Cindy Sanyu ng'agamba nti waliwo gaapu nnene nnyo mu makkati g'abo ababiri era ng'agamba nti tosobola kuyita eno bbato ng'omu ku bo ayina ebimwetaagisa oba ayina buli kimu ekimwetaagisa okufuuka omuyimbi ate ng'omulala tabulina. Ono yagambye nti ye mumativu nti Sheebah Karungi kino kyagendako kigenda kusuula kariya ye kubanga talina mukisa gwonna guwangula Cindy Sanyu. Era nga bino byabadde bigambo bya Carol Nantongo, sorry, bigambo bya Sophie Nantongo era ng'eyo yabadde opinioni ye ng'agamba nti Sheebah Karungi tasobola kuwangula Cindy Sanyu. Yayongedde n'agamba nti bate eno erina kubeera mu makkati ga Spice Diana, Carol Kasita ne Sheebah Karungi be balina okubatolinga so si Cindy kubatolinga Sheebah Karungi. Oyo nno ye Sophie Nantongo ng'alippira eggaali wabula ng'asabula Sheebah Karungi.